mchano wena abatulaba abatu watchinga abasubscribinga muri mchano muri eyo senga Mariam nasaka ntula abatuzi ari kiki kyoba wetage kya temusalabiza Oli nakubira simu nakamba senga wansi wansi wa wansi wa wansi wa kumbe nga sikandida wabulanga bizabye ekyoye ekyoya kyakola ekibira akati bwe kikola ekibira emugenda muyingiramu ensekere ensekere muzimanyi ensekere zitera okubeera mu nviiri omwo okitegeera kati bino obeerawo gwe nga tosala kiza obeera mukyala ki obeera mwami ki mpozi tukubiriza nnyo abaana b'obuwala mwenna omwami bw'oba ofunye omwami kituufu nnyo n'obeera ng'omuyonja ate ku byoya bya wansi ebyo n'ebyamuno omukwawa kiri nnyo n'omuyonja so gwe omwana omuwala wenna omwami yenna n'akusiribwaza nti nze ebiza mbyagala abaakulabye ng'oli mukyafu era nga tofaayo kubikola ki kubisalako kati n'agamba kandeke ka siteki tuli bwekiri kamuleke oba tasala lekayo nze kamuwaane nti ebiza mbyagalako bebi n'akusuuta kumba alimba omukyala yenna atasala kiza tatera kufuna feelings ako sikabagambye mungambe nti era senga omala kusasula okuwa kino sikabagambye so n'olwekyo abaana b'obuwala mwefeeko ate mufe ku baami bammwe bwe tutafe ku baami baffe tujja kusigala era nga tetuli batereevu mbagala nnyo senga Mariam Nassaka bye bye.